yogera asira chenja kuogera just ngombuze lwe njoko ge bisigali sigali just kubuza cho yogera yes kuba byotandikide mu biulide nsirise bambulize kabatulaba yes abatulaba amanya ne dobozo Aziz Azion as wenja as yiga aine chivulo kusalena hotel ngena kuzo mwezi nya Saturday ya week janze mbabuza ko arabalaba BBS Terefayina e ya fe yenyine obadde watusulira nyo fe bafani ka kunyumize ko story kuchivulu cha jammy culture yeah nalimu yo nalimu kula bonita yes kula bonita akati ama ngena byogera nkawe byali butere ama wajja ku stage walo gayi yali antu demaso nalimu tu demabeganga ya tu demaso nagaba kati shetandise wow no yimba nokuba gitano kuba mwami kabyese mboga neja nabega tamwawe demye mene no mali zangu vao nagaba kati yewede era nayimuka natambula nagenda I was like wow. Really wow ejo checha naganti buli muntu ajanga aina oyo gwaya galu kulaba oli yebo yaulira nga balanza Aziz yaja yaga kati shetani bo amala no maloko no ogera naga kati yewede era ye nayimuka nakola chi ka moment yako kali kanyuma ku recordinga wallahi singa nalinke katege de je kana gwera nalinja ka recordinga nena ye kangwa wa omanyi tukola music munji but buli lwokola music asensera abantu buli muntu alina byamujukiza abantu abantu abategera music enyabo batubera munyo olabira twali ku concert ya muganda wange jammy culture chali cha kabi bambi kuba jukira tiyalanga na nyunyu zijukira ne labonita yona yabo ya jula so abantu bagala ku supportinga music omulungi era nyongera okuba ku nganti mujenge nakuzo mwezi nya Saturday week ejja mujemba yimbiremo music mugena munyu abava mukwano tuguddemo Luachi nedda. Abantu obuyimba bwobugira pelekano. Nampijja. Oyino okuddamu kintu kya laavu. Ngenda kiddamu ku lwamukaaga. Ku lwamukaaga. Kubanga kasasinza kusigala kye. Ngati magali. Oh laavu. Laavu laavu laavu. Ee. Oh laavu. Laavu laavu laavu. Esana mukwata mpola. Eh hey, bwa tali mukwata mpola tojisobolera kodala. Sinyangu. Sinyangu. Yeah, yeah, sinyangu. Aziz yasemba dio kola concert. Nasemba kola concert miaka no jiseko seriously. Miaka jiseko. Minji. Najikola kukatika nakola uzali concert 2. Jinasemba kola bali bajiita My Oxygen. My Oxygen. Yeah. Kukatikati still. Twasoka uwampisa then tuzako My Oxygen. My Oxygen. Kati ebanga yoli onango tukozachi. Why? Ngandi awo nkyabeetegekera manye ebintu bya Uganda bino nabyo si bya sometimes winza okubanga oyagala okuweereza abantu ekintu ekirungi but sometimes budget yeyo ngekukaluubirizaamu but this time around budget tujirina tuyina Steve Jean yali ku stage matala sound tuyina bandi ya the maestro band bandi esingo kuba tabu so bigenda kubira byakabi nyo era nasuba sheno tagenda kuddamu kulaba shefana gana bwete sikwejo bisa but chenkola nchimanyi ne timu jenkola nayo mujimanyi nti Steve Jean omumanyi bichituka ku kintu choku decorating stage ne sound ebintu byonna bigenda kubira byakabi nyo awo wenyene tuenda kusoka kola konsimbi tuta koma o temuva